Serezi buno ne mutuka mbudde naye mwebale kuyirawo mubiri mwena mwena bwetwawulira omulanga gw'okufiirwa muto waffe ne mujja tubeebaza nnyo ennaku zonna zonna ze tumaze nammwe tukyayongera okubeebaza ne kaakati tukyasiimira ddala omwami Atisa Patrick omukama akuwa omukisa bwe kiba kisoboka n'abalongo oyongere seeti endala nga ttaano mu maaso Tony Imani Shimwe yes amwami bali ku ddembe muzeyi waffe ssebo tubeebaza nnyo byonna byemwa olutalo lumwalwanye tusiimira ddala kubanga ffe essuubi libadde litandise okukendeera naye mukama abawo omukisa kakati tusaba mumanye program bwegenda open this aboogezi abaana mulina okwetegeka bennyina b'omugenzi oba bakulu be mulina okwetegeka bakojja be bajja okudda ku baana ab'enju nammwe nga mutegeka ebyokwogera chairman w'ekyalo LC1 omutongole wa Kabaka ssebo naawe sengeka byonaatugamba then omugenzi gy'abadde ye amanyi waali naye ajja tubuulirayo ebigambo ebitonotono ebibadde bikwata ku mugenzi abafumbi simanyi kiri wammwe eyo kubanga obudde buno bwe twogereramu ffe twagala kugenda ku busozi bwe naalya bwe kiba kirikiriya nga ontegeeza nze nga nduumira ttiimu nga mwekuba amagoolo bannyabo bakungubazi bannange mwenna aba gavumenti ey'owakati awamu n'ey'emmengo ndi musanyufu okuba nti muzze tuwerekere munnaffe kino ekitundu bakiyita kya muyimbwa nga nze akikulembera nze ssentebe waakyo Katwere Morisi naye byonna nsooka okwebaza Mukama Katonda olw'obusobozi n'amaanyi ge yakozesezza mwami Sali ne famire eyo Mukama yeebale
kubanga twabadde tuwuliziganya okuva lwe watandika tebibadde byangu. Naye Mukama wakati awo akoze eki? Abaddewo. Kintu kya kitalo nnyo era singa ebibuuzo bingi abali wano singa tetuliiwo. Naye olutalo lwe baakoze nga Mukama abasobosezza okulwana okujja omugenzi gy'abadde nga bwe munaabiwulira tebibadde byangu. Oboolyawo kibi nnyo okubeera ng'ofiiriddwa omwana wo obomuntu bwonootamuziika kuna bagamba amuziika ku mawanga otuuka n'ogamba oba gy'ali mulamu alidda. Ebiseera bingi oyinza n'okuloota ng'olaba mwana wo gy'ali mulamu naye nga yafa dda. Kale twebaza Mukama Katonda ate ne twebaza Sali ne famire olw'enkola gye mwakozeemu okulabika nti muzza omwana ono ku kitundu tumuziikeko. Mwebale nnyo mwebalire ddala Mukama yeebale basobozesa kutuukiriza ekyo. Bassebo ne bannyabo bakungubazi bannange mwenna abazze nammwe mbeebaza n'abalina kyonna kye mutodde okuva embeera lwe yatandika okuba enzibu bw'eti ne mulabika nti musobozesa bannaffe bano okubakumya ababadde mu ŋŋendo n'abaasigala ewaka ne mubabudaabuda mwebale nnyo mwebalire ddala. Era mbasaba ekyalo tekirina buzibu n'abaasuze wano mwebale kujja kusuza mu mbeera etaabadde ennungi ali nakati nga weemuli wadde enkuba etukuba naye mwebale nnyo mwebalire ddala. Mbagamba ekyalo mubeeremu era weemuli tukyabakuuma. Sigadde ndi Katwere Mori ssentebe w'ekyalo kino neeyanzizanya neeyanzeeko. Bakadde bange mwenna abaagalwa abali wano olw'ensonga y'okufiirwa mutabani waffe ono bannange kitalo nnyo tulabye nnyo tugudde mu kinnya kiwanvu fe tubadde tumanyi omwana ono omulenzi engeri gy'abadde naffe naye enteekateeka ya Mukama bulijjo bw'ekyo bwetambula ate nga ffe situkimanyi. Omukama mu kisa kye yatuwa omwana ono n'azaalibwa mu maka gano ng'amuzaala ye mwannyinaffe oyo kazaala mwana maama we muto wange. Mwannyinaffe ono Katonda n'amuwa ezzadde ery'omwana ono fenna ne tusanyuka ne tubeera bulungi era nga tujja wano nga tuli basanyufu nnyo omwana oyo kuva buto ng'atwagala bambi ng'azannya naffe mu ngeri emu oba endala. Abazadde bombi ne bakuza omwana oyo n'asoma n'amaliriza emisomo gye ate n'atandika okukola emirimu. Enteekateeka ya Mukama emirimu omwana Mukama gye yamuwa nagiri mu ggwanga ddala mu nsi ey'e Rwanda. Okukolerayo si kivve nedda ye Katonda we yagamuteeka era gy'abadde akolera gy'alwalidde obulwadde obumututte. Tetugamba nti obulwadde abujje mu nsi eyo nedda enteekateeka ya Mukama yamuwa emyaka nti gyegyo byonna byatukoledde ebibadde bitusanyula yabimuwa era abikoze nga tannafa. Katonda atuwa time table okufuna amagezi okukozesa ebyo byonna byaba ategekedde. Twebaza nnyo omwana oyo ebirungi byatukoledde enneeyisa ennungi gye tubadde naye ng'atuyisa ng'atuwa ekitiibwa. Netwebaza abazadde okola nti omwana oyo naye enteekateeka ya Mukama yeeyo ye yagamba nti kumusajja okumalako ebbanga weeriti kubwa ffe tusigala bulijjo tuyomba nti omwana omuto naye enteekateeka ya Mukama kyetusaba kwegaalo bazanyirimu tusaba buli muntu yenna asasulo
kumusabira emyoyo mingi egiri mu purigatori egyetaaga essaala n'olwekyo tusabire omwoyo gw'omugenzi ono Tamale Francis Xavier Tamale abadde nze mukulu wange mweddako gwa kubiri twakula naye nga muvubuka wanjawulo mwana wanjawulo mufe fenna ab'oluganda nga bwe twazaalibwa Tamale yayolesa ekitone ekitali mufe fenna Tamale yali muntu ategeera alina talenti mu bivuga okusingira ddala piano naye ng'akuba gita akuba saxophone violin buli kivuga ng'asobola okukiintapuritinga nga obukugu omwabuwi notes ye n'akuwa bit Tamale nsobola omwogerako ebintu bingi kubanga yalinga mpita his best sister yali mukwano gwange nnyo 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 naye mu mwaka gwa 2006 nze nali maze senior 6 ne ngenda ne Tamale e Rwanda nali ngenda kukola naye ate ye ng'agenda kusoma so twabeerayo nabeerayo emyezi 7 nenkomawo ngende ku university naye Tamale n'asigalayo era ndoza we yasemba okubeera nga abeera mu Uganda ebbanga epanvu bwe yamala okusomera e Rwanda n'asigalirayo ddala naye twasigala tuwuliziganya naye nga buli wankubira tuba basanyufu wamu ne baganda bange fenna abadde atukubirangako naye empuliziganya we yamenyekera nga tuba nga tuwuliziganya ndoza yali wakati wa 2013 ne 2014 kati mwaka gwa 2015 netumukaka akomewo ne mugamba nti oyina ekitone kirungi ate mu Uganda music akula osobola okujja n'okolera wano so nga famiry Tamale twamuzza 2015 naye ekisinga okwewunyisa nti we yakomawo yagenda ku church gyetwakulirako ebiina parish ne bamuwerakaaa mu 2018 nali mmaze okuzaala omwana wange owokubiri Tamale n'ankubira ne mugamba nyina abaana biito nalabalaba neyewuunya n'agamba oba Betty nkomewo ne mugamba komawo ebbanga eryaddako nga bwankubira oluusi tanfuna ngeri okuddamu omukubira simufuna ate kati nga mpulira mu bato bange ne baganda bange abaala nti twayogeddeko ne Tamale fenna abadde atukontaktinga for sure ku mande ya wiiki ewedde zaali nnaku z'omwezi nga lumu July nali ngenda kukolera waka nga sigenda ku mulimu kaakati omwami wange n'andaga message yali ovudde ku WhatsApp n'aŋŋamba nti wawo omuntu ampereza akantu kano agamba nti babika Tamale ne ŋŋamba kisoboka nga
baka je Facebook nga bagamba nti tunoonya famire y'omuvubuka ono yafudde. Gwali kumakya ssaawa ssatu naye nga tekisoboka. Saasooka nakutyayadde yadde. Kubanga twali tumanyidde tusoba okumala ebbanga nti tumuwiza naye tumale twewuliza. Naye nekaweereza baganda bange ne mbagamba akantu kano nkafunye. Naye ffenna tetwatya. Twali tumanyi bino bya social media abantu bakola ki? Benoonyeza byabwe. Era bonna kye nalowooza naye kye baagaanya agamba bano bayaaye. Naye era bwedde nga twalowooza nti bayaaye, muto wange Beatrice ye n'agenda ku Facebook n'akeberako. Nga bawandiiseko nti amanyi famire y'omuvubuka ono akube ku eno ennamba. Ye Beatrice n'agikuba, yali nnamba ye Rwanda. Ndowooza Sam yagikwata n'amugamba nti yes, kituufu Tambale yafa ku Saturday kati ffe tumanya ku Monday era ali mu ggwanika. Netugamba Beatrice gwe musoyesoye nga ayagala omuwa ssente olabe kyakuddamu. Kati Beatrice nawe nga akakyetaagisa ssente mmeka okumuggyayo. Oye n'agamba nti aa ye byonna eby'essente kansooke ngenda mu ddwaliro njogere n'abasawo nja kuba nkubuuza. Muzeyi owuliziganyako ne Tone ono Muganda akabadde omwenyini abaddewo ku mutindaalo. Tone muzeyi nagamba ndudde okuwuliziganya ne Tone naye ntera okwogera naye nga ndi Rwanda ne mugamba mukubireko wabwekuwulika muli akatasanyusaebunakikakasi Tone agenda akakasi za mama mazima naisa nakubira mami kimugamba ninga muzeyi sinso oli naye mugambe physically nti kiki nekiriwo muzeyi amangudane bateekateeka okutambula olunaku olu lwennyini bagende bajeyo omubiri gw'omugenzi olugendo olwo muzeyi yalina ebiwamba ebirukwatako era naffe ntugamba kati tuve ne maama wano nga bwe tulinda naye njagala okwebaza waliwo abantu be nasanga wano nga na buli kati bakyaliwo mwebale nnyo kutubeererawo si kintu kitono oba si kyangu kubeera ng'ofiiridde omuntu abantu ne babeerawo ebbanga lyonna ekintu kino kitutte wiikisi bbiri abantu bamanyiira omuntu afa lwakubiri ku lwokusatu ne baziika ne biggwa naye kati wiikisi bbiri omuntu ali awo abakuuma twebaza nnyo abantu bonna obuyambi abantu balinga badde bamanyi Tambale Tambale amaze ebbanga tali mu Uganda emyaka gisoba mu 10 naye abantu badduukiridde omulanga abamu tebamulabanga nako bane mwebale nnyo mwebalire ddala abantu ba kuno bannange nze ndabye obuuma obuli kuno sikirabanga abantu tewali ajjirawo ngalo buli omu ajja yeetise abantu ne babeerawo ne babagumya ne bakola emirimu bane tweyanziza nnyo tweyanziige kola naye olwokuba nti mukwano mwebale nnyo mwebalire ddala era njagala nkomaawo ku bubaka buno mukama ayongere
okutukuma nga tuli wamu naye n'omugenzi omukama mweshimule kitagwa. Abaami n'abakyala mwenna, amannya gange ubelinnya eyange nze Joseph Kayimbo. Taata w'omugenzi oyo Tamale era abadde abeera n'emidi ekisinga. Nsooka okwebaga nnyo okuzaamu amaanyi emidi abangi
banyabye nnyo bayambye nnyo kujayo omubiri gwa kata wawe kati benebaza abalala batali wano be bantu benkolagana nab'ekigali eyo kumulimu nga bambuuza buli kaseera ndikakati ebiriti jyabe oyagala obuyambi tubuulire oyagala kino tubuulire awo nabo mbeebaza nnyo kakati ndabye ndowooza musaseedoti azze kamba w'ebyafaayo bya Francis Xavier Tamale. Francis Xavier Tamale yazaalibwa nga 1882. Bwe yazaalirwa maama we yali akyali musomesa ebiikira mu primary school, girls primary school. Nze nga nakava mu university nakatandika okukola Electrical Short Project. Kale awo n'asooka n'abeera nnyo eno naye bwe twamala okukola embaga yaffe mu December 1982 ne tugenda Tamale ne tumuteekako muzuku ne tumutwala Electrical Short Project. Gye yakulira 1987 ne tumutwala mu kindergarten atandika okusoma. Nga musajja no mukalukalu nnyo ayogera bino ne mu kota zaffe mutwasala nga bantu bamwagala nnyo era bwenabaweereza meseji beewunyiza nnyo nti omwana kuba bonna bamanyi ng'omwana waabwe 1989 nga tuvudde Electrical tugenze Kampala Tamale yeyongereyo mu primary school mu St. Stephen primary school eluzira natuuka mu G5 nafe tusala omutwala enswanjire ngeza bagiyita maina seminar nasomera munswanjire okutuuka lyamala P7 era kwekomayo music gye yajja ekitone ky'okwagala music era banne bagenda kisubi abala bagenda waliwekuseminar eri kubijiiro ye nasalawo nti ayagala kugenda bukalasa kubaa waliyo music nitumutwale bukalasa mu seminary nakwatagana ne father namukangula oba jaliyo ne father namukangula nga buli kaseera bali mu music bali mu kine babeera bamukwano nnyo nekyomukisomubye bukalasa navaayo nga tamaliriza nitumutwale kasasa kakati senior 6 naayita bulungi nyo mu 6 era yali one of the best 5 oba 6 ne mugagga tukolayo kuusi mu university alongside your music naasooka nakkiriza ate oluvannyuma neyeekyusa nanga nze njaga music naye kati kasita ofunyeko senior 6 kati okuva olwo muzatali 2009 natandika okwenda akuba ano piano akuba ano ali mu studio enu ali ku radio station nimuleka nakubeera mukaliya nange nembeera muyange bwe natuuka okuvaayo mu 2010 ne mugati Tamale nzireyo Uganda naga nti aa nja kusika nenatoke sigala osome okole emirimu gyosina mutawaana nekomawo nembeera mu Uganda muno nenkola emirimu gyange eriraayo olumu ngaakubira ku ssimu omukama amuwejja omumalisa emirembe. Tusabidde omwoyo gw'omugenzi ekyomulo ekyemirembe Kalongo Magret asabidde omwoyo gw'omugenzi ekyomulo ekyemirembe Kakungulu famire basabidde omwoyo gw'omugenzi Lubega Edward
betabe mu kitambiro kino nga basabira omwoyo gw'omugenzi omukama abawe ekiwummulo eky'emirembe abasabye emisa mwebale nnyo mwebalire ddala kansaba omukulu atukulembere mu kitambiro kino. Makati gaffe mulaba w'abasaserdoti basatu oboolyawo n'abala bakyajja fe twasoma ne muganda waffe ono tamale era bannange bano bajja kweyogerako kwekityo ne mu Kristu bonna baliddamu obulamu buli omu mu lubu lwe. Kristu ye mbereberye ne kuddako abo abakristu abakkiriza kyalidda. Abooluganda, ebyo omukama yabyogera. Abooluganda, tusike okwaniriza ebuvanjiri. Yakuzikirira naye afuna obulamu obutaggwaawo. Hallelujah! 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 Om kama vere namwe. Yam come off a Yesu Christo, every foot in Yohana. I will come out of the Zukira and Zevulam. So my one on the way, Ogakumi no more unity, Ogakumi no Musambo, Kukakuavi Momusambo. Mobote will yes, not okay, Betania. Nasanga nga Lazaro yakamala ennaku nnya mu ntaana. Betaniya kyali kiriranye Yerusalemu stadiyo nga 15. Abayudaaya bangi bali bazze ewa Marita ne Maliya mu lumbe lwa mwannyinaabwe. Marita bwe yawulira nga Yesu atuuse n'agenda okumusisinkana. Maliya ye n'asigala mu nju. Marita n'agamba Yesu nti, "Sebo, singa wali wano mwannyinaze teyandifudde, naye era kaakati manyi nga buli ky'onooba osabye Katonda, Katonda n'akikuwa." Yesu n'amugamba nti, "Mwannyoko ajja kuzuukira." Marita n'amugamba nti, "Alizuukira ku mazuukira ag'oluvannyuma." Yesu n'amugamba nti, "Nze kuzuukira, nze bulamu. Anzikiriza ne bw'alifa, aliba mulamu. Era buli yenna omulamu anzikiriza talifa emirembe gyonna. Ekyo kikiriza." Ye n'amuddamu nti, "Weewaawo ssebo, nze nakkiriza dda
nga gwe Kristu omwana wa Katonda omulamu yegwa okujja mu nsi muno. Abooluganda, kino kye kigambo ky'Omukama. Ekigambo ky'Omukama kituzibula amaaso. Amanya nze Father Gerard Lwanga Vodem Parish eyebigada. Abooluganda tuzze wano olwaleero okusabira. Tuzze okuwerekera omusajja ow'ebitone, a man of talent. Nga music yamuli mu musaayi. Bwetwali e Bukalasa mu siniya esooka negombanga nnyo muganda wange Tamale. Omukama yali yamuwunda ng'atambulanga music. Abakristu gye mpangaalira nabukoppa ku Tamale ono. Twabeeranga mu domitre nga Tamale atugerera obugero obumu tebwabangayo. Naye mumanyi nammwe era yamusese, mumumanyi bulungi Tamale. Ng'ayinza okunyumiza nti yasanga omusajja ng'atambula wansi ebigere byante. Nakunyumiza n'olowooza nga sitoole entuufu eriyo. Kale nno gyeggukira nga yewali ekinyusi ky'emboozi. Ng'oteeka omuwuliriza kyokka ng'oyinza okutendewala n'oseka nga tonnawakumuwuliriza kumalayo mboozi. Ye omusajja gwe tuzze okuwerekera. He's a man of jokes. Buli we yabeeranga nga tumanya nti kakati enseko zikoze ki? Zituuse. Era kirasi yaffe yamwenyumirizangamu nnyo. Newandibadde nga waliwo embeera yajjanga netukanga omukulu bwe yafulumanga kiraasi nga Tamale adda mu maaso nga ffenna tuseka. Ababadde bamanyi obulungi ekikula kye engaloze nga zigonda ng'ennanga tiyina weyinza kusuba. Buli pensa ng'alituusaako oluki ye Tamale. Twagala okwebaza Omukama Katonda eyamutuwa Tamale mu maka gano. Ne twebaza n'abazadde abamugunjula. Emirembe n'emirembe. Amina. Na Mukama waffe yatukutte eby'okutulokola n'okutulagira ye Katonda mwene n'atulagira tukuma ne tugamba nti Kitaffe ali mu ggulu. Ayi Mukama, tukwegayiridde tokola nga tuyambe tubeere mu ddembe. Tukiriza tonna ekibi ennaku zonna. Kyemeka ate okutalukanako ku matendo okwesiima kwa tusuubiza n'atulaga omulokozi waffe Yesu Kristo. Ayi Mukama Yesu Kristo, wagamba atumibwo nti kizo okumwemirembe si kimu nga bweyagala gwe anganula mula emirembe n'emirembe. Eddembe ly'Omukama libeere nammwe ennaku zonna. Ino musayo kusitukume la tuse ne mbulamu okutagwawo. Abooluganda obudde bw'okufuna Omukama butuufu. Mugulewo, mugulewo, atuse, ayingire, ayingire, kampe, asingere. Ayingire chambe, nesi miere ronange, okuchaza omulokozi, nesi miere ronange, okuchaza omulokozi. Katonda mwa.
Ayi mukama tukwegayiri detoko nga tuyambe tubere mu ddembe tujiresa tona ekibi ennaku zonna kyemeka ate okutalukanawo ku matunda okwesiima kuba tusuubiza n'atulaga omulokozi waffe Yesu Kristo Ayi mukama Yesu Kristo wagamba atumibwo nti kezo okumwemirembe si kimu nga bweyagala bwe anganulamula emirembe n'emirembe eddembe ly'omukama libe nammwe ennaku zonna Guru, tukwebaza nga tuwanjaga nabona kumwana wo atuke bulungi gy'oli ekyo tukikusaba nga tuyita mu Kristo mukama waffe omukama abeere nammwe Nomza buli kantu, Patri, ne mwana, ne moyo mutukivu, uwake usigenda mwena kuzona. Abataka wabalabe ko, wawa kawali wo, classmates on the class, classes on the
nasoma netamale okuva mu 1994 nakwakola kabi nakola interview fenna enswanjere twalibana ne tone bala ngerwa tone ne musika Joseph twalibana netamale ono agenze atuddeko tamale twawangala fenna ebizira eyo era nga wesomera mu Science TV nasomera mu Science TV nembayo tugenda fenna fe tulina mu seminario enswanjere nali nkyebase o fada tone nakubira essimu nangamba okimanyi nti tamale afudde tumale kunkubira ddale nga iye kiyinza kuba kitya nangamba genda kumukutu olabe osome tulina omukutu okutuyunga ngaffe abaasoma okuva mu 1994 paka 2022 subira abamu webali wano abazze okugira wamu era tusobola bajja kutusoboka Arrêtons tout ce qui rend le monde pire. Guérir, haine, hypocrisie. De commencer à rendre le monde Bakumvikana onzo baho sinzu kwigisha urukundo aonzo kendera hose tukwa mamasa urukundo mubano aonzo baho sinzu kwigisha urukundo aonzo kendera hose tukwa mamasa urukundo aonzo kendera hose tukwa kwa mamasa urukundo muba aonzo baho sinzu kwigisha urukundo aonzo kendera hose sinzu kwa mamasa urukundo muba gentillesse, montrer l'amour, arrêtant tout ce qui rend le monde pire, guérir haine, hypocrisie, et commencer à rendre le monde meilleur. Mais pourquoi, me détestes-tu? C'est parce que nous n'avons pas la même couleur de peau, du même pays, de la même religion. Faire l'amour et construire mieux pour les femmes, les enfants et tous les victimes de la haine. Why do Sinema, uzadde w'omutonzi atakwakutendebwa.
Thank you.